At Mato State House, yomukulu General Yoweriti Wabura Museveni, Eri Matiga, Oluvanyumate, Oluwa BayeKera, Aba EDF, Okubazula, Ne map ezinja ulo, eziraga ekifo kino. Mapu, nga zira gira dalabuli nsonda, ya State House, kutade ate ne military installations. Okusinzira kusose zezinja ulo, ate Mato, bavude ne bagamba, omukulu, Commissioner wa Prisons, Dr. Johnson byabashaija anti buli lunaku changes yalinga akola ku security leadership ate mwatu zonna abasajja bano babadde bazetegereza era babadde baziraba era maapu zino ze bayina ziragira ddala buli activity egendera ddala mu maaso mu State House era mu mbeera eyo obunkenke bwe bweyongedde nti embeera y'okuba nga State House eno yandibanga ate efuuse target y'abakulu bano abayekera be bayita aba EDF yandibanga yeyongedde era nga bo bagezaako okukola buli ekisoboka okukyusa ate security okukyusa buli system ebadde ku State House kubanga kino kye bazudde kibalagidde ddala nti abayekera next target yaabwe yandibanga State House eno ey'omukulu General Yoweri Kaguta Museveni era nga y'ensonga essaawa zino egenda maaso batudde obufofofo mu buli nsonda bagezaako okwanalizinga embeera eno. PROJOURN Media fe tukuwa updates eziba zigenda maaso mu ggwanga omupya tewerabiranga okusubscribinga ku mukutu.